Omugga Kafu nga gwe gwawula ensalo wakati wa Buganda ne Bunyoro guwaguluzza era kaakano kizibu nnyo okusala okuva mu kitundu ekya Bunyoro mu kibuga eky'e Hoima okusala okudda mu kitundu eky'Ekyankwanzi oba mu ssaza ly'e Ssingo. Abantu bangi abazze n'amamotoka balemereddwa so ate nga n'emmotoka endala ziremereddwa okusala amazzi. W'owulirira bino ng'abantu bonna bakuŋŋaanye wakati mu luguudo, emmotoka eziva e Kampala nga zisimbye ku luguudo so ate n'ezo eziva e Hoima nga ziremereddwa okusoboka okusala amazzi. Amazzi gadduka ku sipiidi y'amaanyi nnyo nga kizibu nnyo okumanya kiki ekigenda okuddirira. Wenjogerera bino ng'abantu abava e Hoima kizibu nnyo okusala okudda ku kitundu ekya Buganda so ate nga n'abo abava e Buganda kizibu okusala okudda ku kitundu ekya Bunyoro.